abako batuse waka omukolo obannange kwenkedde buli omu yali yalindirira nga Yesu mukolo naku luno ye Joselina anayambala atya anaalabika atya kubanga omusajja we wa sente omusajja yali abeera oba Canada oba London sente ko yakoleramu ddala omanyi abasajja abawala abasinga baagala nnyo abasajja abo abalina ssente nga bagendako ewaabwe okukyala oba okwanjula nga tebabaswaza buli kimu mubabeera bakiteeseteese bulungi nnyo nga bwe tulengedde ekifo bananga akafukanyirira buli kimu abantu bano bamanyi enteekateeka bamanyi okuteekeka bairenging ebintu byabwe bulungi nnyo gomos zinyumidde buli omu bw'olaba Mandela gomos kyayambadde egenda ne sikini ye anyumye bulungi nnyo ate mirembe tumulekawa anyiridde mukyalo wattu wamu n'omwami we Lova ate Maxi tumulekawa mugambe wano tewali kwe tujereka tewali kwe tusobola kunyoma nti ono ayambadde bubi oba ono atambula bubi buli omu kyayambadde kigenze ne sikini ye akasusu kaabwe buli kimu kinyiridde ate omugole tunaamusangawo oba nedda omukolo omusajja babaanyirisa bulungi nnyo era kaakati nga bwe tulengera bayingira mu nju bagenda kusaalibwa katulinde tulabe okusaalibwa kuno kunaabeera kutya ye taata ani agenda kubeera taata wa Joselina omuko tutekedde nti ye William agenda kubeera brother wa Joselina agenda kubeera brother omukulu oba omuto okay ate maama sisters okay ba sister nabo tumanyi nti bagenda kubeera bali ba mikwano gi bagenda kubeera ba sisters be na ye amakakano ke batekese bano abako tebatekeddeko ekintu kyonna bo bamanyi kimu nti mukyalo waffe atutudde ewaabwe bamanyi nti batudde mu maaso ka taata omutuufu ne maama omutuufu n'abako abatuufu tebamanyi nti ebifo bye balimu biri fiki naye omuntu asobola kutabangula omukolo kuno oba n'atunuulira ebintu ebitagenda bulungi n'alaba nti wanonedda kino tekisoboka kyetaaga omukolo kuno ne tukuyimirisa bali abantu babiri Mandela nani ne Mirembe kubanga Mirembe ono akimanyi bulungi nnyo omukyala Joselina yafunako olubuto lwa William n'amala n'alu okay teyalugyamu naye ne bufaamu nga bali mu mukwano ne William kati wano ku mukolo era William gyali bulungi nnyo amaaso lwanalengera ku William ng'ayitawo bamwanjula olowooza kinaabeera kitya bajja kutabangula omukolo bajja kuyimirisa omukolo bajja kukwata dakinasa omukono nti tugende oba bajja kukomiikiriza basikalewo omukolo kwawe kugende mu maaso climax season 2 mugamba nti esangwa ku trust film bannange dakinas anyumye toka omukole bannange mugambye abantu bano bamanye engeri kye bakone banyirira buli omu kanzu gomos buli kimu bannange bana banyumye mu gomosi ne mu makanzu bw'olaba Mandela n'akasawo kakutte kyekyo kyennyini anti emmere batandise okugaba senga teyabeerangako ku mukolo gwonna tasaafingako omukole kwegamba leero olusose okusaafinga ono Douglas kubanga sisenga wa Mandela sisenga wa Joselina ali fake wano buli kimu kyakola bamulagirira kola bw'oti muteeke wali akatambaala kwegamba tabimanyi naye banno kuba nti tebatunuulidde senga byakola olunaafa wano olowooza bajja kuyebuuza senga kyoyo atamanyi kusiba n'akatambaala omwami omugole ng'ali kulya emmere taata wa Joselina tumutekedde nti ono omusajja ye bamuyitaani bannange Silifa. Silifa ye taata wa Joselina. Ye bamuwadde oba sente mmeka. Ne tuddako wano ba sisita wa Joselina abaali ba mikwano gye kakati bali ba sisita kubanga yabasasudde ssente babeere ku mukolo gwe. Saidi ya mwana muwala nina ne maama we kitabuse kitabukidde ddala. Ekibuuzo kiri nti gwe bw'oba ng'oyomba ne maama wo toyagala maama wo kiba kirungi n'ogaanira ne mukwano gwo okubuuza ku maama wo oba nedda bannange nina ayitiridde nnyo ayitirisizza obukyose akyose maama we n'amulagira ddala nti gutusaanidde okubeera mu bulamu bw'ensi eno olina okufa bufi kubanga yeetamiddwa
banange omwana omuwala okufuka mirwanzi okubuuza ku maama we nina namujjayo speed nnyo kiki ekyo kyokola nze muyiseko buyise kitegeeza naawe olina okumuyitako buyise ye lwaki omubuuza si kirungi yadde nakamu banange ng'oba ng'olina obutaaganya n'oyo omuntu yenna yenna oba si maama wo oba mukwano gwo naye nga muno kwolina naye tebayombangako kwegamba tamanyi ebizibu byamu byatandikira wa omuleka kati maama uno aswadde mumaaso k'ono omuwala ate n'omuwala naye kimwewuunyisa munne okumuzikayo wansi ye lwaki okufukamira n'obuuza abantu bwe batyo bandi ki bano abakubeereddewo okuva mu buto bwo mpaka saawa zino okuze kati otandise okuleeta akacyanja lwakuba oli mukulu nnyo episode yaffe eri eyaggwa twalaba Judy ng'alina obusungu bungi nnyo okusinziira ono mwana muwala nnyina ebikolwa byakola tamuwa mirembe era yatambula nga tayagala ono omukyala alabe TV yatambula n'ayingira mu living room TV n'akijjako omukyala obusungu bwamukwata yafaawo bufi n'ayogera ne Nansolo nti kimanyi nsaba ondeera amazzi ku kyoto olw'okuba nti yawulira nti afa ono nina ne Judy asobola kukola nina ono ekintu ekibi mu butuufu okusinziira n'obusungu bwalina ku mutima gwe ng'olowooza ku olwo olunaku singa teyatula n'afumiitirisamu ne yeenenya ndoosa n'asaba n'agamba mukama katonda sonyiwa kino kye ngenda kukola kibi olwo nina yandiruwonye oba nedda ako amaazi akookya ne bayuwira nnina tuba tunenyaani tunenya nnina oba tunenya maama mu butuufu ebintu bwe biti ebimu tubeere nga tutunuulira sayidi ne sayidi tusala kwakawala nga kwakalinzi tokalabye saa zino omuntu asobola kulaba nti Judy mubi nnyo mukyamu lwaki kale aleeta abasajja ewaka ekyabasajja kyo tetujja kukiwakira naye sayidi ya nnina engeri ki gyeyisaamu mu maama we tatatala mutuufu tunuulira ennyumba ennene erina sipeesi w'oyagala w'oyita naye mpaka ayagala ayitire wali mu kafo kali akatini mukyala wange w'ayimiridde ono Judy yali tamanyi nti ono omuwala asobola kumukooshinga down alyoke ayitewe kwegamba kisikadde kimu okumugamba nti njagala weebakaawo wanze ng'otambulireko mbitewo afuuke kapeti ye oba dust oba tugambe ki oba ekisiimuulisa wansi abeere ng'asiimulirako ebigere byokka ng'ayingira mu nju bano maama n'omwana binaakwira wa nina bino byali kukola ani asapootinga nina emisa byali kweyisaamu okulaga sitepu maamu we basitepu maamu abamu babi nnyo naye bw'otunuulira Judy ku lwange ebimu munenya naye ebimu simunenya nnyo ya okuleeta abasajja waka ekyo sikiwakira kubanga kibi naye bano abaana kitegeesa singa ono omukyala abadde mubi wegululwa olowooza ono Judy kiki kyandisaanidde okukola mutakiika ino yennyini omwana okumusindika wali nga ayitawo nga gwe okola otya balungi.